Kumefuga gomulondi ogwata na mumu nana wadeuka nsema kaya na tete. Jasinka ndaba somba musawa dinkunewe na tete ngo mkolo guno. Wetele doko na minisebi etaka. Beti olivu na misawo kamia. Kuruna kuruna kuruutuka tuwebaza. Era ni kumurundi guno tuwebaze. Na yu muntwe yebaza. Teko kubanga jukira javude na amanya wali. Ate nibuwa yole keda mumasu. Umulaviza sayewa kulembeze buli jokufa kumuntu wa sokeru wako. Miaka jinata na umu nane jamefuga. Akwasizza abasumba pikipiki ziwe yambi kumukueleza. Batu na wakotila kuzuko sobulo unji. Na utafugisa chimama. Kubanga tuagala chongere okukueleza. Okueleze kanisa. Okumara akabanga. Ye minisa kamiasa yuana Uganda okusima ebikoleddwa government mu myaka gino. Mchufu chokwebu. Independence kyetegeeza. Agamba nti Uganda okufuna obwetwaze kyakyusa obulamu bwe nga bw'onnyonnyola. Luli very special eri nze kubanga nali mu kintu ennaku zino kye bayita nti nali mu kintu era buli we mba nga atudde nga ngamba nedda bwe mba nfunyeeyo omuntu gwe nsobola okuzimba ekyo nakyo nkikola. Bo abakulembeza empija amefuga gw'omulundi guno bagajaguza nga bayita mu kusimba emiti nga bayambiddwako abasomesa nga kisimbiddwa ku masomero ne ku kitebe kya disitulikiti bakulembeddwa mu kawo Moses Kanyarutooke. Because as a generation we must do our part to conserve the environment. Kansala akiikira eggombolola y'e Bwama Joseph Ssempijja alumiriza abakulembeze okwenyigira mukono n'obutonde bw'ensi. Woolaba ebyali ebibira bye wayitangamu tugeze ekya Luwaku ekya Ssenyondo ng'ogenda ebunjako. Kyo kyasaanira woddala. N'abavubuka e Makindye nga bali wamu neyaliko omubaka w'ekitundu ekyo Mike Mabike boogedde ku meefuga ga Uganda agakuziddwa olunaku olwaleero. Balina ebirooto by'eggwanga lino okufaananako ng'amawanga agakula edda. Osanga abaana nga kyotegeru singa eggwanga lyalina lyalitadde ensimbi mu by'emizannyo mu ngeri yakagenderere waliwo ddala abakyotegeyi bangi naffe nga bannayuganda.